Kino kye kifo kya mini bakery ekisangibwa ku luguudo lwa Old Port Bell okuliraana sitowa z'ekitebe kya America. Abakwatiddwa mwe babadde bakolera, bano kigambibwa okubanga banyaze obukadde 5 mu 1 mu kiro ekikeesezza olwaleero. Abakozi bano abakwatiddwa babadde bakola kiro wabula kulira abakozi mu kifo kino bwe yawulidde obubbi kwe kugala geeti n'ayita poliisi n'ebakwata. 1 a.m. I receive a call from my foreman, Mr. Michael Aronga, that there was a theft going on in my premises. I rushed to my bakery. I rushed to the bakery. After reaching there, I've just seen my guards are already there and my manager is already at the door. Bana basatu kigambibwa okuba nti geeti bwe yaggaddwa ne batandika okugenda nga bagabira abakozi abalala ensimbi nga bano babadde tebamanyi nti nzibe. Akulira poliisi ya Jinja Road Seiko Kyemongese agambye nti bano bakugulwako emisango omuli okumenya seefu n'okubba ssente. Then the other amount went missing. So each of the workers who are got with a band of money, we managed to round up all of them and really brought them to the Jinja Road police station where they have been charged together with the 3 masterminders with the office breaking and theft. Poliisi esobodde okununula obukadde 2,750 obwabadde bubuze era nga nakati ezisigaddeyo bakyazinoonya. Abamu ku basibe bano balabiddwa nga balina ebiwundu ku mibiri gyabwe. Din Lubowa Sava, NTV Akawungezi.